Oli ku Ugandan lifestyle webale nyo okubango tugoberera mujebale ko je mukwasaganya nsubira muri bulungi muri mutya obulamu bugamba ki nsubira muri je muri mpola mpola kaptan dikira ko ku nsonga za Bobi Wine Bobi Wine achaliyo enalufenya nji yatwaliddwa era Bobi Wine nji yasuze Bobi Wine mwategede nti yakwatiddwa eruka zabadde sawa nga tani yakwatibwa ggulo nalabika nti ateekebwayo enalufenya naye ng'ekimuteekeseza enalufenya ki kumusanga nga agamenya agamu ku mateeka g'ebyobulamu okusinziira ku mateeka erimulumiriza nti yamenye lyetteeka ly'okubeera nti yakubye olukungaana olusukka mu bantu ebibiri ekyo oda ya poliisi yakiyisa juuzi neegamba nti mu butuufu teri kuddamu kukuba nkungaana zisukka bantu bibiri kitabadde common banabefuzi baffe Bobi Wine si yeke yakwaddwa by the way Katumba naye yakwatiddwa n'ateebwa Amuriat owa FDC naye yakwatiddwa ku nsonga z'ezimu oda olwayise amateeka ne gakyukirawo era be gatyo nyina ekipapula kye ndabyeko nga kiyitingana ku mikutu gya social media era ng'ekipapula kino ososo kirabako ku peegi ya Babi Kyagulanyi nga ye mukyala wa Bobi Wine Babi Kyagulanyi bwati kipapula kino bwe yagambye nga kiraga nti kyekimu ku misango poliisi gyeyinza okuba nga gyegenda okuvunana na Bobi Wine yagambye nti there we go team Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi is still under custody in Nalufenya and below is the charge sheet crime committed ni basawo nti attempting to hold a presidential campaign meeting in a venue where he was scheduled to be. Then note, is it the duty of the police to the man to man the meeting or venue? Anyway, echo you had just know that ya babi. Kadishishine chapa pula babi chiba dageza ukogera ko chia posting the one si. Ngechapa pula sinasiri ko Uganda versus Kyagulanyi Sentamu. Nebate kako emia kanepsi gade presidential aspirant, resident of Magere. Kuliko statement of offense doing an act likely to spread infectious disease. Ne mampira ne pene okod act. Then particulars once ne bateka court Honorable Kyagulanyi Robert Sentamu and the others still at large on the 18th of anya kuba kusimi yake. Bageza okubanga bateka ko msa ka nombo on the 18th omwezi okumi n'ogumu kusaba ngazi izo tano atiruka town council district na knowingly or having reason to believe that it was likely to spread infectious disease mobilized and addressed a campaign rally yeah omusango gwenda bano okusubira okuba ngwe no muvunana gwe gunaye nga kino kya deposit by Babi Kyagulanyi ku page ye okugeza kubanga yolesa ebigenda maso Kyagulanyi yasuzeyo abandi bakyavuza ku update kubina mkwatako yasuzeyo tugeza kubanga tulinda lero police egenda gamba ki egenda bwe mukoze etya bana mtola mu court te bamtola mu court na watch tegera nenga otwasembede abantu ga Joel Senyonyi yaiseye kiro navumirya nye bikola ya police nabira naga ise mpala na yabaddeyo lewe silibongoya bana bonabona bazivuze bazolesa kuda jinja on our drive ni basoro kubanga betegereza embera ya His Excellency Kyagulanyi yabadde akwadde abannaffe ba city counterterrorism ne poliisi yegwanga eya bulijjo bamulidde okusobola okubaako byebatayiza ku nsonga ezo ground erabeka teri level bulungi era ng'okwekalaka okukwatibwa kwa Bobi Wine kwalese nsasagge mu kibuga muganda wange yabaddeyo si mu Kampala mukka ensasagge yabadde buli wamu Mukono Masaka Jinja Kampala wano wenyini ebifo ebyenjawulo ebyeggwanga abantu bekalakasiza abantu bafudde kyekisooka ebintu byatu byabbiddwa abantu bakubiddwa emiggo abapoliisi bakubiddwa waliwo omukazi gwonna bakuppa ennyondo okumufiirako abavubuka nga si byangu so kirabika embeera wetugenda si nyangu buli omu beera conscious bwe otera kikutambuza kugenda mu kibuga tozungazunga otherwise ebiyinza okuddira oyinza obutabyagala wakati embeera bagenda kwongera okutabuka mu abasajja olwebigenda mu maaso free hashtag Bobi Wine yatandise dda
buli muntu akondemenga kyabaddewo mutebobi nafuka mutebobi kale awe tuli nze bwasemanwe